tugende banna tukwaniriza okukola singa obulamu zisaawa 7:22 oli ku kisaawe Kololo mukyala festival kyetegeeza kino kyetegeeza nti niterekera abantu festival tolina kwebakirako ddala nja kwebaka kosigenda genda neba omuntu ali wabweru eyo awulira obuwulizi festival Kololo ayinza olowooza nti tutegese eddumu bategese tenti saba otukubiremu ekifaananyi nga gwe mwennyini ayogera waliwo tenti etegekeddwa oba kisaawe gaggadde ekisaawe weekiri gaggadde kyetutunuulidde naye nga tenti zonna z'olaba eno ya mmere eyo yonna okuvaawo okutuuka tenti ya mmere tenti eri okuvaawo okudda wali ya byakunywa tenti eri wansi okuva eri okudda wali ya byakunywa bya VIP emisana wali wagenda kubeerawo tenti neeri ebyokulya bya VIP kakati egenda kukweyakayaka n'okukamala ya VIP ya premium then tugenda kusobola eri etambulet egenda kubeera nga ya premium then eno gye bali mu kuzimba bageza gireeta bagiteeke wano benenga ya premium so olwo stage eriruddawo stage tulina eri obwedde ekuba naye kati esiriseeko kubanga kikirizibwa kuba kiro nnyo esirise stage 1 egy'okutandika ku makya then erimu bapukamingi oba eriko buli muntu era waliwo n'abanene bujja okulabako kweyo abanene ddala kakati eno etandika etandika lwaggulo kubanga eriko ebintu bingi the main stage eriko ebintu bingi so okutandika lwaggulo era abantu bajja kwefunira akakisa okugiraba nga eyambuka now eri ogenda gipafumingirako kumakya sigenda kufumira kumakya samwaya ogenda kujja sawa ku stage kubeerako ekinene nnyo nga nduddewo omukitundu kubiri ekinene nnyo nga nduddewo kati ogenda kuddayo soko omulemu ngenda kuddayo omulemu then ate nkoma kino kinewunyisiza nnyo okukusanga mbadde sisobola kukusanga ekiro kiyinza okuddamu okusanga mu kisaawe nga wendi njayo okumakinga sure nti abantu bange bagenda kubeera balaba ate nga neeryo badde towummula okuva eri gy'otandikidde mu disitulikiti ez'enjawulo n'ojjeemu so eno bw'ogimaliriza ng'owummula si bino byakuwulira nti ali eri kati akuba yalukale bamuwulira eyo ndawummulira ddala Kenzo nsaba ombulireko ku idea gye yafubutuka kubanga I believe eno yinza okuba oli omu kati idea eno nazijja West Africa entambula nga ndaba abantu ebintu byebakola nembyegomba naye nange abantu bange babisaana ekyokubiri kizibu nnyo omuntu okukola sho omota nabeera ne Shuba nabeera ne Spice nabeera ne Kenzo nabeera ne Camelia nabeera ne Kaza nabeera ne Fushima nabeera ne Waikibenda nabeera ne omuleeta ogenda kumuleeta nobeera ne Harmonize nobeera ne Bruce Melody bonna nobeera ne Muzeyi Sebata nobeera ne Kabuye Semboga nobeera ne Bisa Semakula nobeera ne how much money is over but it can only be done by a musician and support omuntu omu ageze dapostinga n'agaana Kenzo abayimbi abatuuka ku kisaawe kuno nga beeriisaawo agenda basuzaawa agenda basasuzaaki abafubutuuka ekisaawe kyonna kiri bizi buli ddakiika one love neyeteekamu ya ticket accommodation everything naawe badde okibakoleranga of course era decently nali mu East African Carnival eyali Tanzania Afro East ya Harmonize nagirimu drop erina kyeyamba ng'otegesa eshow eyambira ddala okikiriza eyambira ddala sajja yakaba azina kyenjagala omumanyi nti erina omuntu gwesobola osendasenda n'akitegeera ebiseera ebisinga kati gweoba okuba akalango kakuba otya ready nga obadde abantu bajje waddeyo
era muyimbi kusingira ddala okukakasa abantu nti yajja kubaayo yalina okubegambira nti nzijja era buli akatadde bw'abanga Chris alina abantu be yali yeesiga n'abasaba drop ne bagana nga ate baali banne oyunguka eziga kuba ojjukira nga mutiddiga eggendo babe I don't know why when buli muntu avaamu eziga olwa emotions so I cannot blame him. olabye nga abakuwadde yana tewali wasigalidde. I think they're enough. Nze ndowooza oba buli muyimbe oba buli ntatali olaba ne bajjajja Rediba baavuddeyo ba master paroti nabo sajja bange ne bankolera omulimu osobola okujja n'ogerako eri abantu nina kyengenda okubuuzeera bamirundi ebiri kinaba nga kikwefendinga mungeri emu oba endala mwezi drop ebiri abantu ze basinga okukuumira omuli eya principal omuli eya mamama abo tebasobodde wadde apology ate baki bagiyimba mukikakasa balabika balabye enkadde eyampya kirungi bweba nkadde era kirungi by any of the two is good. Yes. Yes. You love kukyonna buli principal simuinaako buzibu kubanga sirina nsonga kimuvaako n'obuzibu simuinaako buzibu naye simuinaako buzibu. It is okay. Tosobola kukaka muntu kukola kintu kyatayagala kuyinza anti tosobola kuddawo n'omubuleminga omuleka n'akola buli muntu alina right otambuza obulamu bwe nga bwayagala so it is okay. andanaagatungira ngenda kikugamba busole okweferinga mwakatingira ddala connection n'omuntu oyo wenjogerako. Sirina buzibu kati siyinza kukubuulira bikwatagana mu maka ga muntu mulala gye siri naye nze nga nze neeyogerera nti sirina buzibu. Nsaba otutemeretemere abantu sente zibayingirira then naye ekintu ekirala kyenjala nosooka okubuuza nti nabatuuka ku kya sente lwaki walondayo esiku ow'e Masaka n'omuleeta mu Kampala kyegamba ab'e Masaka tebategeera mutima nedda ono wa Masaka ate nze ndi waawo tuvumiddemu jangu ekiddemu musajja bakuzaala Kayunga ne Masaka tewaliwo enjawulo yonna sente si ensonga Masaka erina ennyukuta mmeka papa ddamu kati nze interview wanze nkubuuza tubale tugenda ku kya sente katumalirize soko kiri lwaki yalondawo e Masaka abadde alina kyagenda okuddamu ddamu mbuuza mbadde nkibuuzabuuza bwe kyogambe wo Kayunga wali toliiwo tokubiye mutima kwagaliza ssebo kuli musaayi Masaka twasala lwera ekyo kyanga mutima just lwakuba alina capacity era omulimu agukoze naawe ogulaba egyoyitira ekintu tekiriyo mu bantu everywhere era wekinagaana netulyamu kiganyi kyesisuubira nti kisobola kati akolifayinsi ate tekiyinza gaana kubanga tewaliwo namba gye baatutuma nti mulina kuleeta yonna gye tuba tufunyeyo gye tuba twayise aliwo agambo ge batuuliddeko nti no bwana Luba alina ekiwandiiko kyaleese mbu ng'ayagala bakuyimiriza festival nga olw'erinnya eryo mbu yali akikuguza wakimuguza sinakiranga ekipapula tulange sho tubayite yaleero infact yaleero abantu bambale bayambadde just tusaba busaba Mukama batuuse mirembe banyumirwe nnyo ate baddeyo mirembe nga tewali afunye buzibu nabo tusaba nga tuyita mu linnya lya Mukama tukwateko fe abanafeera